bwino gwengenda okuleeta nga tutandise campaign batugamba mu November ngenda kuleeta bwino waliwo abatajja kuddamu kusitula mutwe wano tugenda muleeta wano nga tuli mu lutabaalo luno waliwo abaali badde tebajja na batawaanya nti babasaba kalulu bajjudde ebikolobero bajjuddeko bakwabudde kino bakwabudde kiri omu bwagenze Makindye East oyo mumumanyi yagamba nti ayina byalya alyaki oyo alya ebyo n'agamba kati gwetwala eno gwetwala East batudde eno babiri gwetwala East nange ntwala West mwegabanya byabajjajjammwe mwegabanya bwe batyo temukkiriza bintu bya bujeta nti bagenda bagabana bugabanyi mwe musalawo mubalage nti mwe muyina obuyinza birisi byakwegabira nti mwe musalawo mwe muyina obuyinza bakijjamu enjawulo omujja bamutudde Makindye East wallahi yamumutayina yadde n'akasigo tugenda omulumba yeeyo amagye gonna twamaze okugawagala Sebo mulodi tweyanziza kkiriza mulobo omwefu oyogereko eri abantu abeerukuli gye muli omubaka Allan Ssewanyana waali njagala mukuba omubala waliwo gwe njagala awulire Allan Ssewanyana waali Ssewanyana mwebalire ddala omulodi waali mwebalire ddala Ssaabasajja Kabaka awangaale sooka omukama mulungi ekiseera kyonna mulungi embeera waawo tukubireko omukama engalo ku lw'obulamu bwa Allan Ssewanyana ani yali amanyi nti Allan alituuka ku lunaku olwaleero nga mulamu munne bwe baayitanga ababiri bwe babakaliga teyasobola kusomoka ono mukama n'amubikkako akasubi yayita mu lugwaliro yayita mu kufa yafa mu mannyo ga mpisi tumwongere engalo olwa Allan okubeera omusajja omuvumu ate nammwe mwekubireko mu ngalo mwebale kubeererawo Allan Ssewanyana ne mugamba owammwe yewammwe owaffe yewagiri yewaffe bino bye mulaba ebigenda mu maaso akaseera kano mwetaaga okuba aboogi mwetaaga okuba abeegendereza akaseera kano okusalawo n'ogamba nti kaneebeereremu ngenda noono eyo ensonga nkulu nnyo lwaki mbabuulira akaseera kano kakusalawo tuli mu masaŋŋanzira tuli mu lutabaalo tuli mu lutalo wakati ani omulwanyi Namige ayina okulwanirira eggwanga lino e Makindye West ekyo kikulu muwulira basebo muwulira bannyabo
tuli mu lutalo olw'okununula eggwanga nga buli area twagala mulwanyi Namige nga buli kitundu twagala omusajja oba omukyala embaggubaggu anaayimirirawo ku mazima n'obwenkanya n'atalya nguzi n'atalya nkwe n'abanga musajja muvumu n'agamba nti kama mbaya mbaya twagala enfuga ennungi mu ggwanga wano. Alani mumulabyeko. Alani tubadde naye yali kansala mu City Hall. Ensimbi ne zitambula. Alani ne yeegaana ensimbi n'agamba ajja kulemera ku mazima n'obwenkanya. Yava mu City Hall ono rekodi ye ng'eri kiriini nga talinaayo kintu kyonna. Ono abadde mu Parliament tewaliwo kye bayinza muteekako nti kino oba kino oba kiri. Ne bino bye bamuteekako eby'ebijambiya nti simanya yagenda e Masaka Irwengo n'atema abantu ebijambiya n'ebyo ebisango bye tukyaguluba nabyo baalemwa okuleeta obujulizi obukakasa nti Alani yazza omusango n'okutuusa olwaleero. Kiri myaka ena kati Sseggirinya yatuuka kufa ng'obujulizi bubabuze. Leero twasembyeyo okubeera mu kooti ne tubagamba bannange muleete abajulizi bammwe baliwa. Ne batandika okupalapalanya ne basaba nti kooti ebakkirize mbu baleete abajulizi nga babasibye obukookolo mbu baleme balaba. Ne bagamba nti lwaki mbu anti bwe banaabalaba mu feesi obulamu bwabwe bujja kubeera mu katyabaga. Ne tubagamba obujulizi bw'obanga oyogera kya mazima ate lwaki weesiba akakookolo. Ne tubiwakanya era tukyabiwakanya. Ono akyawera ennemba n'omusango era akyalwana nago. Mmwe bajulizi ba Alani abagenda okulonda akalulu 2026 nga mugamba nti omwana waffe ali Kirini talina musango mumusibira bwereere. Akalulu ko ke kasumulula Alani. Akalulu ko kagenda okulaga amazima nti Alani abantu bamulinamu obwesige. Ekyo kimu. Ekyokubiri obufubaka bwange bugenda kuba bufunda. Ekyokubiri Kampala ono njagala mubategeeza mulimu ng'omulodi ate namubala ng'omubaka wa Parliament. Kampala ajjudde abalabayi abaagala omwetika ku mutwe bakutwale. Tugamba Kampala tatundwa. Alani tasobola kutunda wano we tuli mu kisaawe wano. Ekyo mbabuulira. Alani tasobola kutunda ttaka lya ssomero. Alani tasobola kwekobaana kutunda ddwaliro. Alani tasobola kwekobaana kugamba nti zino ensimbi ezaaliko z'omwana zibbibwe. Alani tasobola kwekobaana n'agamba nti ensimbi z'omusolo zibule. Alani tasobola kwekobaana n'agamba nti omuntu wa bulijjo anyigirizibwe agobebwe waava wabeera nti bamugobe ku kibanja bamugobe mu njuye bamugobe wano. Mu bufunze Alani aliwo ku lwa muntu wa bulijjo aliwo ku lwa kibuga ekirimu ffenna nga tuli wano. So mu kibuga tulina gurupu bbiri muzeegendereze. Eyo ye gurupu esooka eyaffe mwe tuli egamba nti ekibuga kikulaakulane nga n'omuntu wa bulijjo akirimu wakati. Tulinamu gurupu ey'abalabayi. Tulina gurupu ey'abalabayi ye yeekobaanye n'abagagga ab'olubatu si n'abagagga abafeera ab'olubatu bo bagala buli kafo konna weekali bakatwale gwe bakusindise lutinga kikere. Buli we balaba ekisaawe nga kino balaba takajjereere baagala kitwala bo kwekomyawo. We balaba omwala ng'ogw'ennakivubo ng'ogwo bagamba bagutwale. We balaba ettaka ly'amasomero nti balitwale. Ettaka ly'obutale batwale. Ettaka ly'amalwaliro nga batwala. Eyo gurupu mugyegendereze. Abamutugulubye nayo wano mu kibuga mbabuulira. Tugenda komawo wano eno laale ya Alani nomination ebadde ya Alani. Tugenda kudda wano nga nkubye olukuŋŋaana. Ngenda kuleeta bwino ku bantu abamu abali wano. Tebajja bakudda mu kisukwa mutwe. Bwino gwe ngenda okuleeta
olwaleero obudde butono bwino gwe ngenda okuleeta nga tutandise campaign batugamba mu November ngenda kuleeta bwino waliwo abatajja kuddamu kusitula mutwe wano tugenda muleeta wano nga tuli mu lutalo luno nga tuli mu lutabaalo luno waliwo abaali badde tebajja na batawaanya nti babasaba kalulu bajjudde ebikolobero bajjuddeko bakwabudde kino bakwabudde kiri mwebyo ebyomwala mulaba biwero buwero eka ziri 72 72 acres ez'omwala mu Kiggundu n'afunawo ekyapa ng'abakimuwadde bali wali musitewo noveeyo n'ogamba nti gwese kaakati osaba na bwa memba bwa palamenti era mpulira n'ababeesiga njagala obategeeza n'abeesiga yennyini nti ogenda muwa DR foomu yo mwembalabula nti agenda wali kuŋŋaanya DR foomu za Makindye West omuntu atunda omwala tayinza kutatunda DR foomu mbabuulira begabanya mwabe Makindye mbabuulira mwe mugenda okwesalirawo bano bagamba ne batuula we batudde ne bagamba omu bwagenze Makindye East oyo mumumanyi yagamba nti alina byalya alyaki oyo ali ebyo n'agamba kati gwe twala eno gwe twala East batudde eno babiri gwe twala East nange ntwala West mwegabanya byabajjajjammwe mwegabanya bwe batyo temukkiriza bintu bya bujeta nti bagenda bagabana bugabanyi mwe musalawo mubalage nti mwe muyina obuyinza birisi byakwegabira nti mwe musalawo mwe muyina obuyinza bakijjamu enjawulo obudde bamutudde Makindye East wallahi yamu mutalina yadde n'akasigo tugenda omulumba yeeyo amagye gonna twamaze okugawagala lwaki mbagamba kino World Bank yatuwadde edda ssente ez'okuzimba obutale tugenda kuzimba akatale ka Wasafi tugenda kuzimba akatale k'e Kamwokya naye kwobwo obutale kuliko akatale k'eggaba ssente oledde weeziri tulwanye ebbanga lyonna okulaba nti obutale buzimbibwa omunaku abeereko wakolera naye ng'oteekayo ssente zizimba akatale eggaba nga waliyo simanya alya eki okwo si bwekuwa empisi omulimu gw'okuwoza akatale oyo nti yagenda okulondooleza akatale k'eggaba basebo ne banyabo tufaafaaganye n'abantu abaagala okwekomya buli kimu zino enguudo tulwanye ne Alan ono okulaba nti zikolebwa zino ssente za Africa Development Bank eno gye babalaze olweru waffe wa Mayombwe waggulu wali okugenda paka ewakuleekaana olwo tulwanye olutalo ng'abantu ssente baagala kuzeekomya olwo olwa Salama Road nga buli kilomita bagitaddeko mu 14 nze natuuka n'obbalopa mu Africa Development Bank eyatuwa ssente paka ne tubalwanyisa ne zisobola okukakkanako oluguudo ne lutandika okukolebwa zino ez'omukiwempe Nsambya Ludawa zonna Kayemba Road wansi eri Mutaawo ebyo tebabalimba bano ababadde eno ku Ggombolola nti oyo nsonyiwa minisita n'ababaddeyo babadde eno nga bagamba oyo Lukwago obuyinza yabulemera ali nabwo okusitewo olwo munabulemera sikyadde babagamba kakati maze okulwana enguudo zikolebwa bajja babalimba nti ate bakoze enguudo bw'oba ku division tobadde na buyinza ate wazikoze otya n'olaba abantu abafaanana batyo balowooza temutegeera mubagambe musanze babasanze mutegeera mwetegeerera mwebeereremu entalo tuzirwana ng'ate balwanyisa ffe olwana abantu bafune ensonga entuufu ate balwanyisa ggwe njagala kusembayo n'ebintu bino bibiri njagala okubalaga ababooda we muli bagenda bansomera ekiwandiiko kino bajja kibasomera
omanya ayogere omwamagambaga nyine ekiwandiiko kino minisita wa Kampala ye yakiwandiika ng'agamba nti baagala kwongeza bakansala misolo ne bameeya emisaala baali baagala bongeza misaala ne bagamba nti mu kubongeza emisaala balina okunoonya omusolo wonna we gwe bongera gujje. Minisita n'agamba kansooke ekisome mu lufuutifuuti katono wano. As you know, border borders operating in Kampala city could easily raise 6 billion a year by paying just 10,000 a month. Nebagamba, I know for a fact too that numerous houses in the suburbs of Kampala have been turned into offices, hostels, schools, clinics and lodges, but they don't pay taxes. Lorries, trucks, buses do not pay dues to KCCA. Empty spaces have been turned into garages, vehicle washing bays and parks, but they don't pay. N'amaliriza ng'agamba n'agamba bw'ati nti mu Kampala we twogerera olwaleero bw'aba bodaboda tebawa musolo, bakana ababa washing bay tebawa musolo, kiriniki teziwa musolo, n'agamba buli kimu waliwo amayumba ge baafuula amasomero tegawa musolo, byonna tebiwa musolo. N'abagamba mmwe bakansala mwe bameeya nange no banteekamu omanyi bajooga nange sajja bano bajooga sijja kwejjamu nange ne bagamba nti gwe lukwago ne bakansala abo ne bameeya abo okubongeza omusaala mukkirize muleete emisolo gino. Nensimbe kuli ne bagamba oba tebatwongeza musaala kabulanga ne bagana okwongeza. Tetugenda kuleeta musolo gwa bodaboda, tetugenda kuleeta musolo gwa kiriniki, tetugenda kuseeta musolo ogukwatagana na washing bay, tetugenda kuleeta musolo ogugamba nti masomero na bino. Kaakati olutalo ne baluteekawo era bw'olaba oyo alyaki bw'omulaba nnumba alina ennugu ku kintu kino agamba lwaki osimbe kuli nkyasimbye kuli. Ebiwandiiko bino ayagala bwino omubaka agenda kubusigaza bwino, owa bodaboda naawe weeberereko ne bwino weetegerera olabe. Ate owa bodaboda jjukira baali batandikidde ku mmwe ne baga nti babawandiisa nga bayita mu lukwesikwesi ne baleeta emitwalo 6 n'ekitundu ne bagamba okwo kuliko nezo bakebera emitwe okebera amaaso simali okebera obwongo biki bitategerekeka. Naye nga beekobanye baleeta Abudu Kiyimba yali mmeeya w'Ensangi najja n'omusajja bamuyita Abbe Muteegomba kikampa ne bakiyita Udisa ne batandika okuwandiisa. Batandikira Kira wali Ekira road ku poliisi ne bagenda Ekitebi Wankulukuku ne bagenda wa ne bajja namuno nga babamatiza mukkirize babawandiise musasule emitwalo 6 n'ekitundu. Olwo nga bali mu lukwesikwesi lwakuleeta musolo. Naye ne tusimbe kuli nafaafaagana n'abasajja abo olwaleero bonna bafunide. So wa bodaboda obutawa olaba olwaleero towa musolo tolowooza nti tebaagala okuwe, naye waliwo ebikonge ebisimbye kuli. Kaakati bwe bazze mu kalulu beekobanye bataayiza beekozeemu obukundi bagamba kati basikukulule ebikonge. Lukwago atambula ne baani ne ba Alani n'abalala balagala gurupu eyaffe ey'abantu balamu abasimba amakuuli mubatusaanyeewo batusikize ebikojogo bye baagala okugula nga biyisa buli kimu. Musolo gwa bodaboda nga bagamba guyite, ogwa washing bay guyite, ogwa kino guyite. Twagala somero nga bali bawa, twagala kisaawe kyerukuli nga bakiwaayo. Abo be baagala. Tubagamba basebo ne banyabo musimbe kuli mugambe kama mbaya mutusanze tulaba temujja kutuyita kulya ddyo oba mwagala oba temwagala Alani wali n'omulodi Lukwago wali. Ebigambo ebyo tujja kudda wano. Waliwo n'omusolo gw'amayumba. Ogwo omusolo gw'amayumba twakkaanyaguke ku 1%. Tetulina buyinza bugusazaamu naye tulwana gwali ku 6%.
ebitundu 6 baddiranga ne babala rent gojja mu nyumba bwe babala rent ne bateekako ebitundu 6 ku buli 10 ne gubufuuka musolo ne tugamba nti etteeka ligamba ki nti musobola okugussa paka ku 1%. Ffe ne tugamba nti omunaku asookerwako asasule 1%. abo abagagga badureke bano bemulaba tuguluba nabo bongeza rent enkya neggulu mwabalabye ejjo kuwena gye senta nga abasuubuzi beekalakaasa abalala beekalakaasa mu maduuka akeebu abasajja abo bakamula abasuubuzi abo bemulaba baba banyuunyuuta kakati kyokolera mu kibuga abakunyuunyuuta mu katale wookolera bakugoba ojja nerukuli gy'osula nga bakugoba onaakuleetera omusolo gwa boda onaakuleetera ogw'amayumba bababuzeeko obutuuliro weetamu ekibuga ogambe nti nzizeyo ewaffe eri ekayunga Bugerere temuva mu kibuga tubeere mu kibuga temuva mu kibuga Ssaabasajja Kabaka awangaale alanyoye mwebale nnyo mwebalire ddala.